Nga producer wa The Gang atera music manager. Program ya Gang eri designed nga ya mulembe guno. This echibaba jiita God's appointed new generation. Alagamba now generation. Generation yene eriwo. Ekitegeza nti abavubuka buli sawo ino bayiza. Sibe bantu abagala ekintu ekiri awo mwaka ku mwaka oba okola ekintu kyekimu. Buli sawo bongo bwabwe bwagala ebipya byagala okuyiiya. So naffe kye twasazeewo kwe kubanga tubayiiyiza. Still Gang kati music yeyongedde okubanga ali nnyonyonyonyo centered kuba youth. DJ, echo chuo ya chitege dent, DJ tuwa zemu netula, netumgamba musica, inakuwa bwati nebwati. Then, iwa presenter, echa chuo semu, kwe kubanga, abawala, bainamu abachikirira. Na balenzi, bainamu abachikirira. Na inga atebo na, bategera this generation. Ntieno generation ya galachi. Tula biwa vubu kaba gala nyama zina. Oja zanga atenga sheno, bombia abalimu their dancers. Omulenzi alimu yali afunyeka wadi ya mazina. Omwala alimu na ye dancer. Ndozo okubagirira ko kaka mujja bila bebisinga. So entertainment, ekintu kye bayita entertainment, kigenda kuba muganga kya bavubuka. So eri youth centered and teens, katugambe teens youth, wona bagwa mu ba youth, eri centered yao. Then ekirala information. Waliwo information avuka gye balina okubanga bamanyege na maso mu church. Nga baina yebivulu kati naku zino baina online concerts abana bafahamu te bamaina kumanya nti kusawa West nyeze ekiro boda ku mchifo kyo kubera ku simu yo abana bamwe basimba kosa kula bintu ebitabazimba naye ate te bagenda missinga bayimbi babwe nti Levickson aina yo services akola online nete bamanyi so tugenda kuba tuziba wa Gundi Jamari aina yo concert online jagendo tegeka omuyimbi bwati agenda kuba tegesa yo concert katebe nabyo na tugenda kuba tubawa nabe bweru batika concerts these days online zonna tugenda kuba tubawa updates so mulimu amawulire ngate kyali just into music ekano mulimu information entertainment katugame infotainment for the young generation, for this generation, what you treat as the gang. DJ Jamal. Another one. Smart kids. Oh. Christ champion warrior. Himalaya run the devil out of the area. Above it, put the devil get no one spirit. And when the devil dark is blood and me barrier. Kusawa kuminemo. Abavubuka Salt Media. Ndi muvubuka. Avuka Salt Media yatuwa de time emalala lutiba dene sawe mune chitundu katuine sawa bili kuva kusawa kuminemu paka sawe mwe yechiro nga wina information and entertainment nga yona ya mchurch era nga mauli ate agaba deo kusawa kuminemu kwa nga nafiga wadiga tunyumira tuagala mauli yegevuero agevu na ira so atego gaze kusawa kumi chitundu paka kuminemu so kumi chitundu paka kuminemu tugene mu information ya mauli yegevuero na yataga entertainment tugenda kasanga muganga saa 10 nemu paka sawa emu teri muvubuko muzadde obaggo tulabe sawa zino omwana wango bado yagalanga information yuna je pamoya ya church Soul TV The Gang President, president, but you work on a good cause of president. You work a sipping a coya book of prominent. Omkisagavana Guabua, giving to the other Majisakuana Chabua, Guaping Omokubi with power, Omoka goes at Chichita de la Yakua. DJ Jamal. And we have a VUCA to Mwebazi, and we are. Bano baweleze ku mikutu ya social media obagambe nti chamwe kiyide kakati lulitwali twagala kuteeka munga n'abakulu bayinza ya bavubuka ninga n'omukulu w'ogira abate kuyisa bubi nawe obwongo bw'obuddako wansi n'otukaddiwa abantu bagenda nalaba omuntu ng'emyaka ginkana naye ng'oli akaddiye kubanga ye kaddiye era buli kyabeera ffe tulibaze ya eno naye awe girabe omuzeeyi n'omuto girabe naye nga yabavubuka emphasis yammwe the campuses baba HSC abasini ya 4 abavubuka abantu abavubuse ninga nawe omukulu w'ogiraba ekuzaamu obulamu owulira music yoyo ngate ali upbeat nga ba DJ balungi nnyo ogenda kukivuba kunga nawe owulira oli energized abavubuka kyenyinza obagamba nti ekisooka kimu twesige Katonda nga abavubuka kyakubiri Bible egamba nti abavubuka musanyukire mu buvubuka bwammwe okitegeera kati mukusanyukira mu buvubuka ate wosanyukira mu bya Katonda kisufu kwa kye kisinga
togena gena tembi bintu byansi kuwanga teri jetuva chitege tete tusola te kudda mu byejetu ava naye abavubuka tuba omuziki mungi nga manyi nti nate kusolti ebwe kituka kucho muziki fa bakulembera abalala ne bagoberera okitegera tugenda music mungi bavubuka mubere kusolti tv te muvako ebintu bingi ebipya byetu planning omwaka guno kola ate tulete ebipya bingi nozambade mulabe mabega kawo bitwadenga tubayiyiza nga bavubuka buli Friday ne tubachusiza muziki mupya tuleta bintu bingi ebipya kada ate tuongedde mu nnyo nokusinga ngate wechibade mabega muganda wange. Program The Gang eyongeddwa mu birungo bingi era yegenda kubanga etandika saawa 11 bwe tumaliriza tyo munyogwe bunaira ku 11 nga The Gang bayingirawo ebipya bingi nyo ebiteereddwamu era tosaanidde kugisibwa gwo muvubuka ali eyo Sound Media created ekipya ekisabukulula ku Monday saawa 10 kitundu munyogwa bunaira 11 program The Gang tubeeko tulabe ekipya Sound TV kyerese mu The Gang na dalabu abavubuka